Gasimba gane ne bannamawulire Radio Simba. Osuzeeyo otya ampuliriza. Yakoze olwaleero ng'otuuse gy'okola weebale. Akyakola naawe weebale. Wonna w'osinziira otuwuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo. Peter Kibazo studio za Radio Simba. Nze ndiwo okwanjulira programu eno ennaku z'omwezi 4 omwaka 2025. Bibulikikanga ebirala naye byebyo. Mpuliriza ku machago olwaleero nina Siraaje Lubwama atuuse. Nina Charles Rwomshana Gona awandiise, ayina peni, ayina notisi, oba notisa azijja wasimanyi naye nga ajabi wandiise eriyo omwera mukwano gwange omwera liikirivu yaga nti naye omushana abeera yayogedde ne baani ne muga nti atofaayo bye tugenda okwogerako tubikolera awo kaakati tabakimanyi bo balowooza nti otugamba 24 hours wano abeera omugezi yeka kaakati ne muga nti aguma Romshana notisi teri yazimuwa in advance. Lenga wetuli Ahmed Katerega Musazi ajja tusanga yankakasiza nti yabadde tali buddu yabadde butambala naye yanga nti jo yabadde muno mu Kyaddondo omanyi ono tamanyi oba ali Kyaddondo bali Mawokota yekyalisa alaba bulabi gyali so wano oli Kyaddondo. Wano oli Kyaddondo kati Katerega yankakasiza ali wano mu Kyaddondo nze ndi n'obote era jatu twayinga Republic efuuka Masaka efuuka Kampala efuuka Mukono Republic mutano okutekeyo mbya mu Kyaddondo wano tuli Kyaddondo buddu ampuliriza Gasimba gane ne bannamawulire omulundi gwaffe ogusoosa omwaka guno. Nade pisena abalala nade ngambye kakane ne Kanabi nabo bajje tutandikire wamu naye Kanabi nga ine ensonga za muwogo ezimutwala ina okusima ebitutuli bya muwogo ate kakande ennaku zino inamu emikolo egyo egimwambaze kanzu ne suuti n'olubugo ateekako n'olubugo omusanga bye kooti ne kanzu musajja mukulu eri baamu ekitiibwa muwulu awuluguma kyo wali okiwuliddeko asimanyi nti nakyakimanyi kati muwulu awuluguma ye mwami Kakande naye nga alumba abakazi babenda akola kale bwatyo mwami Kakande tasobola kubeerawo ne weekend ewedde era naye yali eyo namulaba nga ali mu makanzu ku mikolo ate omanyi bo bwe batuuka bantabula tebaagala kuliira ku bufe oyina omutwalira omuwumbo gugwe osibako n'omulala bwe bati abakulu bwe baba oyina omuwaayo gwatwala naye gutuuka teguwoze byabazukulu basangeeka oyina n'omuwa ennyama gy'alyako wano nebeera ate ne wabeerawo n'ey'okugaba ne gy'atwala no fe ba bano omushana eriyo n'egyoteekawo nga bayabagemi bankuba ng'agenda n'abaawo ng'ennyama ogiteekawo sitegedde kati gye bagema enkuba tebikola bikola oyagala kati njireete kati saawa eno oyagala kati gwe ku mukolo guganda okumpa ennyama yange isikolode mpindula abo nabo baali banoonya kulya society yali egezaako okunnyonnyola ebintu ebiwerako kati nabo nga we bafunira kyalisikolodo okubejjera omukadde bamuwangako ennyama eye ku bbali asobole okuwa abalala sikolodo okubejjera abatuwuliriza abaagala ate okusinga nnyo ab'emyoyo emirungi Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa n'abo bonna abawandiise mu mwaka guno ng'oba owandiika 2020 noweerabira n'oteekawo 24 mwena mbatumidde obeera owandiika date wali n'oteekawo 24 nga leero 4th January ogenda okutala nga wasa wawandiise 2024
ate bo bannabyabufuzi bahaguyita mudda bali muguddako bannabyabufuzi abasinga guno omwaka tebagulaba bali mu kutambula guddako Katerega yambadde go forward webale Katerega butambala tamukoze bubi omulanga n'akanyiriro n'akanyiriro kebutambala tugenda kwa reshafu asante korogole abakozeyo reshafu yakasinise nawulideyo baradisa abatambula n'omanyinze siwuliriza bingi nina mu mikwano gyange mpuliriza nenga nti Katerega bamutaddewa musajja baadde bakamutwala ebutambala no ogenda okulira nga Katerega tebamukonyeeko noga hamganange kyeyune Ssenyonjo bamuzeemu ate omanyi kyeyune Ssenyonjo okwawukana ne bano kyeyune musajja wange wa Congress twasinkana kuva dda wali ku Kananu restaurant nga musajja mugumu kati bw'olaba yaguma naaga nti owange n'endowooza za kyeyune zikyali za Congress achakkiriza mu Republican state olaba nga mayiga ng'ataddeyo gaawaye nkola ki kyeyune achakkiririza mu Republican state eri eyina amaanyi boggola kyeyune naye musajja wange buli lwe yagendanga okutwala value system ezo gyazitwala nga gavumenti y'Abakaterega nzibu ng'emwolekeza olulala twali wano naawe ne Richard Baguma baga nti kyeyune mu mugambe bw'ataave ku babibira abasalemba can you imagine abali basale ebibira bebamuga tugenda kumuwa reshafu atabere ku headquarter ate kye kyabaawo ekyali painful nti ng'ebibira protecting digital national forest bichi authority the reserve ya national forest nga gyalwanirira nti eno temujaggisalamu miti tebayingizaamu mashini eno ekaaba ate abayingiza bano abalala abasala giyina kubeera nga bagirosongako bakoze kyeyune alwana bajja ne baga nti mumugambe tebagamba kyeyune bagamba mukwano kya kyeyune ffe oyo tugenda kumuwa transfer agende ku headquarter, he will not be deployed. And indeed, the instrument yajjange resigned by the president. Ekizibu nti twalina omugamba in advance nti kyeyune munaye bino biveeko oba kino kijja kuba neyekyanga tekisoboka nze wahita ebbanga nga transfeze era nze omukube yasooka okugamba owange bankoledde district empya bagiyita headquarter Katerega buuza abantu abatuuze mwenna mwase mutabasaba ne banyabo mwebali gye mukola abafuniddemu mboozayoza abafiiriddwa twafiiriddwa munnamawulire waffe Kasaasira yali wamunta eri Antondi yafiiridde mu accident ate ffe that's the road to Karekeihura Surwaru nawede Kasagama road kakati ate oluno omusirikale waffe UPDF yesse yekubya amasasi yafudde how ya ngreji yafudde kyakunoonyereza Egombe okujja kunadde njogera n'abakulira Egombe nga semberera omuzindalo ku mukolo gwe twasembayo omanyi UPDF engineering brigade tuddaabiriza ebizimbe by'abasawo mwe basula ate omusajja ya complaining eri eddwaliro lye wammwe Gombe lye baakolako lyerimu ku byaleeta bakyalikolako in fact naye lwe twasembayo bampa obweyamu nti nga 31 December batukwasa ki mwaka kati gwe ekyo kyategeera gwe tewamanya mwaka gwa 2005 gwali 2004 ne mbagamba abaaliwo ne baseka ne bagamba nenze ndi munnamawulire Dr. Rugunda ne mukyala Bigombe beti batuwa obweyamu tebutasukka 31 December omwaka gwe sajjukira baali bagenda kukola endagaano n'ekkode era ne tutandika okubala ebulayo olwasatu olumu olwo lwazibanga na buli katiko nitajiranga lwe bagenda nsozi atagenda Garamba. It's called Imatong. They are called Imatong hills. Yes, I remember. Are they hills or mountains? They are hills. Kati December bule diso wange nampereza ka message ak'omwami oyo ne ngamba
eggulu ne ŋŋamba abamu ku bakulu b'eddwaliro lyaffe nti bannange olwasatu mu lwange telwafuuse byakonyera lugonda nagamba ne wayogera tulowooza nti lwali byafuuse kuba okuva olwo tebalina na kye baali bazzeemu wano kukola era ndowooza ennaku enkulu nga bwe ziwedde tujja kulaba aba minisitule y'ebyobulamu naye bennyini aba UPDF yesibiri ebya munnaffe yagenze omulimu gwali gulina otukwasibwa nga December 3 inginiya yabangawo resident inginiya tetwaddeyo mulaba ono gwe simanyi ate oba nyingiride investigations zaabwe naye ono resident engineer gwe yabadde akomplainingako tumulabangako resident atagiraki naye ekyo ndowooza kirala naye gwe kifaananyi bakirabye ekibazo ekifaananyi nakirabye engeri embundu gyemuliko n'engeri gyagize nemuluka engeri gyeri enzugule omanyi n'engeri gye boogerera suicide nina gwe nagamba nti bw'oba oyagala okuwulira the other side of the story bw'ogira ng'ogamba Charles Romshana abaana baafa ku nnyanja Entebbe ffenna ne tukkiriza mangu nti bambi abaana babbidde babadde bacakala babadde bakola batya ne babbira ate emirambo ne gikomawo kati oluvannyuma bwe mpuliriza kalooli ono ndowooza twali ne David Pulkolo nagamba naye omulambo gutwala bbanga ki okumira ne gumala ne guflootinga manya ne gudda ku ngulu nenzijukira abasajja abalunnyanja bagambanga abakyala baleete nnyina eyamuyonsaako ajja ateeka amabeere ku nnyanja abeerawo n'akola ki emirambo 15 tebajjawo n'ogumu paka nga gyonna giweddeyo niwezibwa wiiki 3 naye gyenva there were a lot of rituals. The rituals happened, and the scientific explanation is omulambo guno bwe guba tegunnafuuka light kunywa amazzi ne gufuuka light tegukomawo kungu gusooka ne gukka ne gubeerayo kati amazzi gali gamala ne guyingira ne gufloatinga that process takes days. Sometimes 2 let's call it hours ngaziwerako sometimes 2 days sometimes 3 days bwobanga togenda kukka wansi ku bedi ya nyanja ogunoonye kati Charles Romshana ono we yaganya nti naye bano abaana bafiiriddewo next day bazze ate bonna ne babbulukuka bonna ne badda ku same place kubwalo wano and Tabarahajiri, they didn't expand Tabanyu Dams, but the Zokizona Nesigaranga Hero Kuvolu Bagandi Omularu Ojira no Muliriza Kabaka Yawuliriza Oli Yamugambo Koche Mvili Noganti Wangi Kastori Niti Nduzate Yali Wawano Yali Mbitabu nga nti bamugambye okwokya ebyuma nanga nti gamba walukagga ne bemba walukagga yagamba bemba bino bikufunye ojja kufunira amaziga agenkana sema agaki oba gagonya oyo kyemviri ezenkanawa nga byonna tebisoboka kakati nga ye bemba alowooza nti bijja kusoboka kakati wano obeerawo ne Romshana ng'akola nga walukagga owuliriza naga and of course the second one is a very controversial one yali egenda kunkubya mbooko ndowooza kati nga bwe byaggwa bereke bitugendayo ono yabuuza nti byebiti bye babadde basonzeka mu bakyala Entebbe bya muwogo bya mululuuza babitema ku kiti kimu waliwo ennimiro webiri n'engeri gyabiteekamu n'engeri gye bagira nti era ne onona nti omuntu bw'afa gwe wali oteeberezaako okusomba omulambo n'ogujja wano n'oguzza wali mukwano gwange omu brigadia n'ambeera bubi nnyo naye nga nange oluvannyuma ate naye n'afunamu ebirowoozo nagawaayi akasajja kayinza okuba kayinamu ensonga kakati nalabye omusajja engeri gye yeebase n'emmundu engeri gyeri arranged amasasi ga mu mutwe n'engeri emikono gyerira kyase ndabye CDF omudumizi w'amagye ga UPD yatugambye mbu ebimu byayogera bibalwali
kati ebyo birabyewa sebo ne mu moloka n'ebisumuluzo tebiriimu yagaye nti nguzi nti ekyasiza omusajja oba benguzi be bamusi nguzi nti era ndowooza naye adde ayogera mu ngalo omushana yadde si bw'ati nti abakivunaanyizibwako kajja kuba jjuutu ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire Siraje Lubwama sebo ono ayakuba minister second ono ayakuba minister Charles something ono wengulu engola anti jukira bamuwa heroes baliyo manya na yenti ali suicide yamukuba nayingira mu saluni kategiye kubi teyali engola Charles yali mujukide wewa yali eno chanja gogamba ogya engola fana nange engola bali babituga mengola omujazi baroganda ogambye engola nganzijukire oli engola fena bwe twalowooza lento akubye nagenda mu saluni neyekubirayo ki neyekubirayo ebyase kureja najananga oyo tetujana kumuzika atete wayitawo banga waye munange tumwade heroes baliyo ayase minister neta heroes ati katoro badeko ne medali ku kikuntana family ya mala kwekala kasa katoyo Siraji ayingira ampuliriza gasimba kanene bannamawulire Siraji amawulire manyi tuli mu mbere very light mawulire naye mwegali ne soka kuuza ku batuuliza n'abatulaba n'okwegatta ku kusaasira munnamawulire mannaffe kasaasira tosaasira ye kati osaasira beewa famire olw'okuvuyibwako nakolako n'omwami oyo monitor for some time era abadde mukwano gwange yadde abadde yavaayo monitor n'ennyongera okwebaza abantu ab'ekisa abayamba ku bantu abagwa mu bizibu wikieno ey'omwaka omupya ebaddeyo abatulugunyiziba bangi mu mawanga g'abawarabu waliwo akavayiro kabaddewo ebiseera ennaku ezako omuwala gwe baagira n'okugulu nga kulinga okutemeko nga babanaye munyambe abawulidde munyambe onalabona mugga omwana oyo gye yava n'agezaako okukuba enduulu abantu abo bamukomezaawo n'awona naye bangi abatakomawo nze nja kusooka kuba eyasinga okukatambuza ennyo kenalaba yali Dr. Lukwago yali PS wa health kati ali mu Education Service Commission yatuuka n'okukansindikira nti weewammwe emwogola ninagenda okulanga nennamuga amaze okukafu honorable nga amaze okukafuna nga naye asitukiddemu so abo beebale kampuni ezo nzibu nnyo waliwo ne kampuni sewungu Yosefu Gonzaga abadde akayanyi ndisebo temutuwadde mawulire ga wiiki tugenda bawa tukyabuuza ku bantu opaakinze nnyo kampuni ya mutabani wa ayimini muganda wa Eritu Mwine yatwala omuntu ebweru bagiyita Hebo Services n'afa ne batamubika abeeri ku embassy bagamba family nti mukyali eyo mulinda muntu mukyamunza yafoda bagenda mu kooti ne bawoza ne gubalema ne babasalira general damages million 2 ne bagana exemplary damages 2 naye bakubye enduulu ne bagamba nti ezo nyingi ne bagenda mu high court high court eyinza okutwala emyaka emirala 3 nga tena bakusalawo taxation abantu bamusasula eki omulala bamutta ne bamutwala mu kooti abanayiro gundi at least abo babaninga okutwala abataka mu musango guwedde n'agenda mu kooti ye Saudi n'agamba nti twafunye accident n'omwana afuniramu n'abantu bange ne bafa omwana ne bamusalira miliyoni 600 kigambe baazibwa abanayiro ne bagamba family tukuwaako 3 kati ne batwala ewa dokita bakabeero nga bamugyemu ensigo dokita n'agamba nti ensigo mweri maybe serious Siraji yes dokita nerinya mweri nja kuwa story yange gina wandisi na wikibazo bera kalakasa zine mbagamba nti eri report Siraji tugende makuja amalala ensigo eyokubiri nga terimu musango guli ku anti corruption wano kale bwalaka yaguwuliza ati mukwano gwa isinza kumwandisa Siraji amawulire amalala amawulire omwaka omujja bannaddiini ab'enjawulo banyikiza bye baasaba ku Krismasi ebyenguzi sibalira abantu obwerere n'ebirala naye President Museveni
mu kwogera ku okusembayo mu mwaka okusiibula omwaka oba okwaniriza omwaka yayogedde bingi bitonotono leero naye okusinga n'agamba nti ababbi b'okukyalo n'abo abadde teri kubawa ababbe babiri ababbe babiri ab'omwanyi n'ababbi b'ente ababbi ab'okukyalo abo poliisi teyina kubawa poliisi nze saamulaba nasoma busomi namulaba omanyi bw'osoma ekiwandiiko ofuna ebiri concrete wano mu kwogera ebimu abikubiramu ekyo kyo yalagidde poliisi naye n'asaba ne chief justice obutabawa bw'obonzikiriza kibazo bwebanga si egenda okuba topiki yaffe kyeyayogere nga ndabye nga kirule dada nti because agamba tebakuwa police bond omusango bwe guba nga gulerwedde kuwozesebwa and at that time why they give you police bond investigations ziba zikyabulayo nga therefore DPP tasobola kuteekako sanction bakyanoonyereza evidence okutwala wa DPP kati siraba engeri gyebigattira maybe naye tanaba kutegeera meaning ya police bond agimanyi amenya bumenya constitution mutemanyi bubbi buli babbe mwanyi bawulule mwanyi abantu babalemesezza okulunda era ekyo bw'otakikola ate mwekikola kuba innocent mugenda kulaba mob justice otoka kubanga otwala omubbi ku polisi n'akusooka okudda ewaka kye tulina okufacilitatinga byebitongole ebibuuliriza ebinoonyereza okukola omulimu gwabyo bino Kateregga bagenda kutunuulira bagambe nti Kateregga ayinza okuba yayagadde mu kaagundi bajje bakuwaayirize bagambe yabbye embuzi zange bakuteeke ku poliisi munayo omukulu yagamba tebamuwa bondi omaleko wiiki 2 olw'ebyo abasajja ababanja bannaabwe ab'amabanja I can tell you this bakozesa police stations ezimu police stations ezo nezifuuka nga holding cells zabe babanja nga bakozesa poliisi kakati abo mwami Museveni bagamba nti temubawa bondi yawadde tools money lenders temubawa bondi waliwo ne kooti wano e Kampala gyemanyi eyafuuka kooti y'ababanja wacha wewe ababbi b'emwanyi anti kati bagenda kuteeka wali mu fayiro bwe bakuripotinga bagamba nti Kateregga abbye emwanyi neeno nga bagamba nti sasula lw'omukyana sente ze bw'otamusasula togenda kuvaawo nga wali mu fayiro bawandiiseewo yabbye endebe y'emmwanyi finished oba kaana k'embuzi ng'olya because you see they take mu constitution aye twalina mule mukulu Museveni twateekamu 48 hours kakati bwe bagamba nti owaddeyo bounced check oli ayina okugenda mu banka alabe check oba sente wazaliko ku account you need a court order to check someone's account ebyo n'okubifuna bwanga toli ready in 48 hours don't arrest na if you arrest bikole mangu otwale for sanctioning wa DPP omutwale mu court. That is the purpose of the bond. Which eno olunaku lw'eggulo president wa Uganda Law Society yafulumiza press conference nti press release nga amaze okuconvincinga Uganda Law Council eddemu etunuulire decision yayo ey'okukkiriza senior counsel Martha Karua okukulira legal team ya Besigye ng'omusango guddamu nga 7 gondi yegenda kutuula nga 6 ndoza ku sencha. Then minister wa energy yagambye nti amasanyalaze gasaliddwako ebitundu ebitonotono nga bali mu transition y'okusimbula. Yasazeeko yagambye asuubira amasanyalaze omuwendo okende yasazeeko meka yasazeeko 5% zidi awo mu 5 naye n'agamba nti omanyi mukyala nankabirwa mukwano gwange naye bwe bagamba bwe bagamba nti bateking over okuleeta amafuta ekisooka gavumenti ya developing capacity ekyokubiri gavumenti erina obusobozi erina store erina capacity gasaasanya naki naga nti era impact egenda okubeerawo
emiwendo gy'amafuta gigenda kukola ki Kukka. naye Peter okukwagala kufuuka kola kikangabaana eri umeme kubanga amasanyalaze gandibadde gakkadda amasanyalaze ebbeeyi yago ennene ebaddewo lwaki bayita dimmed energy nti bakola amasanyalaze mangi ne tebasobola kugatambuza ng'agamu gava ku ddamu ya Aswa kati emabegakaawo close to a year now bamaliza byali batawanya gasinga ne bagatambuza kati question neba bwe tuba tusasula amasanyalaze sente nyingi kubanga bana baproducing nete basupplying olw'obuzibu bwaffe kati mutandise okusupplying lwaki price teka kati tegeeza action Nankabira should explain to Ugandans mu kifo ky'okukuba mu kifuba nga yeewaana ebbanga lye bakendeeza dimmed energy amasanyalaze gaite gatambula nga tugasasulira ne gatandika okutambula negandika okusasulirwa lwaki bannayuganda ebbeeyi esigadde ekyali waggulu nnyo bwetyo ekyokuka kw'ebbeeyi tekiina kakwate naka nabyawomeme tekirina ebintu bya dimmed energy ebyo kyalisono beneficiary gwe batera okutwalako mu mmotoka za dimmed energy nti abasajja anage emmotoka zino ayina emmotoka naye nze byonna ku Nankabirwa nze nabadde ntunulabira luli abadde ayambadde anti oli yavunuula bw'avudde mu kuvunuula najja n'alangira ku masanyalaze awo abeera presidential abeera presidential so agamba gagenda kukka olina okutula ebiralo engeri gyabya singa ebyakibazo bino ebyamaaso Siraje malaya agasembayo agebweru South Korea yakoze record iliyo professor mukwano wange makerera abawuliriza aganti mulekeraawo okuyingirira Siraje amaleya amawulire tamanyi tumuyamba kutagayina South Korea yakoze record okubeera ne president basatu mu mwezi gumu nga gwe basooka oni bamujjako lwa masholo ne bateekako vice we naye ne bamugoba kati balina gwe bagoba omulala naye nga balinda ate okuwozesa oli naye nga constitutional court tewera ono gwe bagobye yalonzeeyo babiri ne bawera 8 baagala 9 gano nono bamugambye wekyemu weggwako nga tonnaleeta nga naawe tukugoba so Christmas bagimaze bali mukati abaga kamaanyi ono bafo bukaterega President Museveni yagenzeewo ku mukolo omukulu ogw'amaanyi nnyo ogw'abaluwo babadde basinkana mu Kenya ate ne bamwambaza nakyaza ne Kayihura ne mukyala katerega ndiyo badde abyogera kati kamuyambeko anti wano badoga serayo kyo ng'okireseeyo omukolo ogwo president gwe yakoze ne mu 62 Saidwad Mutesa yagendayo nga agenze ku mbaga ya Tom Mboya era naye ne bamukola omukolo bwe gutyo era bwe yakomawo wano n'alangirira ku kisaawe Entebbe tikati abaganda basso omukago ne Luwo era ndowooza mu nnaku ezaddirira KY ne UPC ne bakola alliance ampulirizaga simbagane ne bannamawulire tukomawo gasimba ne bannamawulire radio Simba Peter Kibazo mu studios ogikwanjulira Siraje Rubama Ahmed Katerega Musazi Charles Romshana ne Aisha Kabanda ampuliriza mutusaasire wetuddidde nga Romshana inabya alebula ne yewana n'okwewana kino kyengendo kwogera kyattima ne mutusaasire ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire ngenda kusookera katono nnyo ku Kyabondi manyi nti abantu abasinga ebintu bino mwami Museveni abyogera abamu ne brushing aside ne batamanya nti enkya bigenda kukwata bonna ebbanga liyiseewo mwami Museveni ayina we yannyonnyolera n'aga nti tayagala kulaba nga bawa abantu bail n'abeera very vehement ku kigambo kya bail ne kooti newandiikayo guidelines ku kugaba bail nega nti tokolenga bwoti ndoza principal judge oba yawandiika oba chief justice n'awandiika nga effectively akiri aga nti owaayo omukulu yatugambye eriyo
ezimu ku law chambers wano ennene baloya baazo mu misango enfunda ndooza 3 mwami Museveni gy'abadde mu kkooti nga bamuwaabira emisango gy'okulonda be bamu ku babadde bamuwolereza be bamu ku si bo be babadde bamuwolereza naye nali ku Africana awo nga waliwo omusomo omu ku balooya baabwe abato very eloquent very polished young lawyer najja n'atunnyonnyola lwaki mwami Museveni mutuufu ku kya bail kino n'atubreakingira down nagenda okulaba endowooza ng'efaanana nnyo eya president kakati omuvubuko ate ntekewa gawayi ategule mu ngeri ya lujeregerero ya lwali naka this handwriting looks like H.E.'s handwriting nenga it's not a handwriting really ebigambo ngaga nti bino nga bifaananye eby'omukulu ti mmwe mwawandiikira omukulu oba ye abawandiikidde. That went a while later ne bakwata abantu ne babatwala mu kkooti omusango ogwo ogumu ku jjo omukyala baali baagala amuwa police bond mwami Kayihura yali akyali IGP ng'omukyala bamuvunaana gwa kuteebereza nti yatomera bba ku gate. Yes. Kati nga mwami Kayihura afiirawo ayagala omukyala ono bamute nga bwe banoonyereza konze ensirika era omusango ogwo ne gubeeraawo ne beesika amataayi ne bakola batyawo ayingira mu kunoonyereza ono akola atya kunze naye omukulu yagamba nti bw'okwata nywereza ddala kati ate mugamba ki mwe mugamba ki mbadde ngamba nga kirabika gwai endowooza y'omukulu yayina amaaso ng'eyina beetunuulira si bano. That went by. Ogwokubiri gwenja okugerezaako Charisa gumanyi mwenna abali mu studio wano mugumanyi guli mu kooti right now gugenda mu maaso. Omukyala n'abaana be bavunaanwa ogw'okutta bba. Bannamateeka abaatuwa ennyinyonnyola lwaki omukulu byayogerako ebya beyiro bituufu ate be baasooka okugamba naye ono mumute mukazi wattu mulwadde omwana we n'engalo baagiruma engalo tebaagiruma nawe baakola bati akyobalaba mbali njagala tujja ebiri ebyo basoose okwogera ebyamawogola bw'otuuka kuwembala engeri gy'oyogera gwe engalo tebaaziruma kati anyway nze njogera ku statement bwe yajja bwe baagituwandiika. Actually the contradiction there omulamuzi agaana okuwa omukyalo ono beyiro ataawa omusajja ayadifayiringa akaana and aggravated defilement kati agambibwa kati wenva nti bannamateeka bano nabo bazuukuka buli omu nakonze kino tye temukirekera be mugamba nti babbi ndi omu Katereganga bw'abadde agamba abalumwa ennyo ng'abantu tebakyasobola kulunda. Katerega amanyi wano mbadde enkuba enduulu ebbanga nti abakyala mu byalo ababadde bayina enkoko nga abeera n'enkoko ze 50 n'amanya nti school fees bwe ziba zijja. Nakola stake taking the other year like 2 years back egombola y'ombulu nga yaluzinga ente 64 nga nzibe mu mwaka gumu. Kati ewaffe tetuli balunzi banku nte nyingi si magana manene ate nga babbibwako ente basically okusinga babeera bakazi 64. So okubibwako ente kizibu ky'amaanyi mu byalo naye kisingako obukulu mu December muno twakutte bangi ekisingako obukulu Petero ono nannyini buyinza era kyovula nti amateeka oluusi agaleetebwa gaba n'amaaso ne instructions ziba n'amaaso
singa obuzibu bwe bwabadde bwakuyamba bakyala abo yandibaddaga ku poliisi lwaki temusobola kunoonyereza kubanga ekireeta kuwa baile ne bondi ku bantu kubanga tebamaze kunoonyereza tebanoonyereza tebabafuna tebalina bujulizi lwaki poliisi tenoonyereza mpuliriza kutuuka ku nfeeti Siraaje ntandikirawo no bondi no bailo ku luno yakozeseza akali kaki omanyi abantu bw'obagamba nti akuta omwana temumuwa bailo abantu bonna bagandi omusajja yakuta omwana n'eriyo possibility yakuta akatwa n'akasiga kanyama okugamba omuntu nti yakuta omwana ne tuzuula luvannyuma ng'ogwabesije tegugwa nti gavumenti yakuvaamu nti ne tuzuula luvannyuma nti baali bavuganya ku kibanja ne banoonya kye bamupaatiikako but kiri emotional kikwata ku mutima era abantu bajja akuta omwana ye bamuleke constitution Museveni yalwana nnyo ebeerewo ebeeramu amendments nyingi naye eya bailo tekyukanga ne bond nti omuntu tateekwa kumala saawa 48 ku poliisi era emisango gingi ezisukka bangi abasussizaawo ebeera complaint nene nnyo mu kooti nga omusango gutuuseeyo ne kooti erina guideline zaayo zeweerwako bail ku misango egy'enjawulo naye buno obwo bupete gundi bulumya abantu naye teeka tebalimenya bwe batyo nti oteekewo just dikuli ofaaneko nga Museveni yaleeta legal notice number one nti gyakasuka kyateekawo oluusi kimukwatirayo yakyogerako emabega ne baleeta omuntu okuva mu State House Ice Kaboyo ku musango gwe yalimu ne ba Captain Mukula Brigadier Jim Muhwezi n'omulala bamuleeta saawa 11 nga ne banka zigaddewo serero nga banka kooti tezikwata kashi judgment oba bail ne bamuwa bail mangu nga tasasudde na banka nga zigaddewo era n'afuluma kawungezaako ku 12 oyo Ice Kaboyo actually bampa enyinyonnyola and enyinyonnyola eyo ogamba minister eyali oli yampa enyinyonnyola nangamba nti kooti bwebeera n'obligation ng'egamba nti Siraaje ateebwe obukwakkuliza obutonotono nti kibazo teyaleese passport stamping nti oba ssente zibadde tezina reflectinga ku account tebuyina kubeera bukulu kusinga ddembe lyo nti eddembe lyo lyerikulu kooti bwetunula nga okukuta yandikutadde naye onaakuleese ku 11 banka zisobole okubeera nga ziggaddewo kooti eyina obuvunaanyizibwa bwa kooti obusooka buli ku ddembe lyo olw'okubeeteebereza nti oyinza okuba nga toli muzi wa musango. It's different ku kino because yo omulamuzi bwagamba teekayo bino na bino ogende oli okukuta ogende aba alina okutunula ku biwandiiko babitwalira mulamuzi. The mulamuzi gives the order. You release on the following conditions. Kati fulfilling those conditions ono agenda okukuta omusirikale aba alina okutunula ku zino. Okitutte ku level ya implementation onagamba nti kooti okuwa order teteekeddwa kulemesa on the basis of technicalities. Eyina kutunulira eddembe lyo first gwenga ki ng'omuntu kati bail is a constitutional right naye ate era it is a discretion of court okukakasa nti ojja kudda oba tojja kudda yensonga lwaki baleetawo bagundi ba sureties nebaga nti bano bali substantial enough basobola okudda naye tekigaana ate nabali substantial ono okupuluka nakolaki waliwo sebagala bamukubanga kiwanuka munnamawulire abuze nebagamba sasula Henry Ford Milima so bail kooti esobola n'ogikuwa nga tolina kyosasudde nga tolina nasurity yes eriyo n'ataagisaba gwe baagiwa olw'empaka exactly
nze Kanabi nga zo kuneyimirira mu high Dr. court. Kiza Besigye lwe bamuvunaana Karamojja bw'akomawo ne bamugaa nti asayininga akkirize bagende bamusibira awaka n'aga nti ewuwa awaka sikkomera n'agaana ne bamugaa kale saba bbeiro oveeyo n'aga nti nze njagala kuwoza Exactly. kooti neega nti ffe tukuwadde bbeiro. You know what they say? You look at you go home. Bamuwa bbeiro yampaka Nali genda. ku musango n'abantu basatu accountant engineer nange abasatu abasookayo before mini babajjako miliyoni 5 kati nze nenzija enkeera nga manyi ngenda kusasula 5 naye nga ninamu miliyoni emitwalo 17 ne mukyala nga neteddeyo 7 naye nga manyi kiwaddiiro ngenzeewa Luzira. omusajja n'agamba nti tukuguwadde bail judge nasooka anywa ku mazzi nenga nti akaterezo sente nze yakomawo nkuwadde bail ya bwereere naye passport yo erina okusigala mu kooti neŋŋamba Medad Segona yali lawyer nemuga nti passport office bagimenye teriimu kimanyi mulamuzi n'amugamba ebyange byawedde mukolagane ne registra era tuwawaayo passport ya ndoza ya Kanabi so kooti erina discretion ye okusinziira ku muntu bwe mulaba neneeyisayo nebbanga lyomaze ku board naye obanga ati waliwo omujjuzo mu makomera bw'oteekawo blanket statement nti ababbi b'ente n'abatali babbi bante bonna bajja kujjula kooti eremerereyo ng'ate tolina abaprosecutor bamala kukola ki kitegeeza nti gwe kola systems zo zibeere nga zikola. kuba kati olaba abodo agamba nti ngenda kuteekawo special investigators ba state abakola particular cases bweziti kitegeeza talina bakola ki talina bamala. Ekyokubiri kooti zo poliisi tezirina wezirabirira abantu tezirina bezirisa mmere ne prison bakaba mujjuzo okujjako ngo osazeewo nti ekyo okikoze n'ekigenda kwatiramu n'ababi kikwatiremu n'abatalina musango ate kiri unconstitutional. Ampuliriza gasimbagana ne bannamawulire Katerega. Omanyi obutabeera nga ennaku zinagezi nenetulamu nendabanga ndudde ene masajja mwakisa emyaka mingi okusinga gye nnamala e Muwogola ne gye nnamala e Bukoma Nsimbi ne gye nnamala mu Kampala naye olw'okubeera soosa kubeerayo ewaffe netwala nti ndi munnakyalo okusinziira ku bubbi bino bye mugamba nti tewali obujulizi bubaawo. Omusajja ne bamukwata n'emmwanyi olumu n'akukkiriza nakkiriza ero si defense ne bamutwala ku poliisi baba bawetamu bati ngaye yabasoosedde okudda ewaka era ne bamanya nti yabbye ezaagundi n'olulala nabba ezaagundi poliisi post ezimu ne ziba nga bakasitoma be nabababuulirako wano incident nti ewaffe mu 83 either 83 oba 84 babba basuka ne batubba ente ewaka mu 79 twazikwatira Gombe no ku muliraano ne bano ne tubazaayo kooti netukoloti ne lwakuba ezimu twazirikavaringa ne tukireka kati koolo baatubba mbuzi abantu ne bagamba nti tetukyadda mubiri oyo baatubbanga mu Maachi naye mu December mbudde obwo bwa Christmas holiday yanywa omwenge nga tuli mu kuziika awamu neyewaana bwe yabba entaana mu ranki ya gundi olulala yagira ki poliisi babe biki abantu bawulira kati koolo bwe yabba embuzi ewaka ne munne ne babakuba ne babookya. Yaliyo ne Semanda Steven abadde agamba Aisha mbusebo Aisha gwogambye nti ebutambala babbye ente 6 mu kumalako omwaka mbu naye waabwe ekiboga babbye ente 6 okuva ku muntu omu. Osi station yali musajja mulungi ng'amanyi binagamanyi DPC twali tukyali mu Greater Masaka abadde akolagana n'ababbi abo mukama wange kati kyemuba munyamba mu volunteering eyo abantu nga bana njire ngamba sibye wano DPC alabe nti waliwo action naye munyambye ababbi abo mubatuwonyeza
kakati taata wange omuto n'abantu abalala basatu ne babasaayo abasirikale babakuba bakoze ku mob justice aba volunteering okukwatibwa bali bakoze mob justice nti poliisi erage nti erinawo kyekoze ekuta abakoze mob justice ekyalo kyonna kyenyigiramu kati bano bwe babateeka mu kadukulu abasirikale baka tunalyanga wammwe mwatutidde abantu baffe ababadde batubeezaawo mwenammwe munaasobola okutubeeza eyo embeera so ekintu kino kati erina kakwate kino denial of bond eyo nga bw'ogyogeddeko ntuufu nzikanya nawe yembeera babakwata n'ebizibiti tanatu gwe yamulese tonatuukana ku poliisi ne bamuta ne bakola batya birina kakwate ne exhibit nga bagirina obujulizi bwe buli why don't they prosecute tebagenda mu maaso nakyo ne beekwasa bino corruption kubanga bali ba client baabwe ba customer baabwe kwekyo nzikanyaamu naawe naye katulina okubaawo n'omululuuza ne panado nga bwetugenda mu maaso n'okuzuulira ddala obulwadde oba musujja oba gwa nsiri oba gwaki pulezidenti kyeyatukoledde panado nnungi mululuuza mulungi ng'oluvannyuma maybe oba tutereeza tteeka ate kya pulezidenti nalabye yadde nze namulira ku rediyo we nali wali wala nnyo nga tewali tv naye namulira bulungi ku rediyo pulezidenti yayawula yagaa nti saabalamuzi mukulu munne naye nagaa naye bano bemunanyizibwako ng'omuduumizi ow'oku ntikko kino kiragiro so sisuubirayo poliisi egenda kujemera kiragiro kya muduumizi waku ntikko ebirala binaagoberera oluvannyuma mwami Museveni omwaka guli yalayira n'akomba kwerima nti abali b'enguzi bwe babakwata tayagala babaweeki beyiro toyimirirwa nti tuba tuli awo ng'akutte baminisita be kibinja kuviira ddala ku vice president yamukwata oyo including chairman wa PLU Mawanda kati eyo ganga bwe bagikwata ebakayo for some time eyo ganga bwe bagikwata nganya ne bakukikola teyebakayo ate nga mutabani weno yakuba endulu kale mukama wange kale president n'okwata mukwano gwange naye ng'ababbi kaswa bakuyimiridde ku kirenge nabo teyaba investigating nenako ngafunye credible information from a credible source who's his son nti omubbi Ssaababbi akole ku kirenge jeno akulira maje ga Uganda nga yalese information omubbi Ssaababbi akole ku kirenge teyamu investigating naye mwe I think Shabaza are not being please Shabaza is not being fair to HE the president of the Republic of Uganda Mr. You see bano bebakwata ekalamu ebarekodi nga yiye ate yajeweera chairperson wa Human Rights Commission nti genda ombegere yasooka n'okuwulira nanga bano babbi tebalina kufuna police bond ne beyiro yabalaba ne ku kamera nga bayingira ng'oyo ayambadde olw'obugato nga ina ne baaga n'agiwoono absolutely but bano sibabbi bante sibabbi bamwanyi mu Uganda we have different thieves abali dangerous bebali gasimbagane ne bannamawulire ono agaye nti bali sibabbi bante katerega obadde ogamba sandi kyogedde naye olwa Aisha ono afune ekifaananyi ekirungi security meeting emalako omwaka gye twasembayo naye tebogera byama bya security meeting sigenda mu byawala byayo kyazuulwako nga mu bulaawo waliwo ababbi ab'olulango abaalikomendingibwa ne bakwatibwa n'ebizibiti naye ate oluvannyuma ab'eddembe ly'obuntu ne babalwanirira nnyo ne bayimbwa ne buli muntu yaga nti abo bulijjo omanye ekibeerawo eddembe ly'ebuntu tebayimirira ng'abantu lwaki mwebayeza mu kadduukulu for more than 48 hours nga mufunye obujulizi kubanga ab'eddembe b'ebuntu kigenda wala naye ekibadde kikindrivingisa nti kyewamwe mu constituency omanye nti waliwo obwetaavu obw'ababbi bano ab'ente ab'embuzi ab'emmwanyi obutamala geeyimirirwa abo tebeeza katerega kikunyikiremu
Katerega, you see, when we trivialize theft in this country, netutuka netuga nti owenkoko, omubbi w'amagi, omubbi w'ente, eyabbye ebigirigimba by'ebyennyanja, oyo bamusibe mugongo wazi, eyabbye mugongo wazi, oyo bw'omusiba tomuggyaayo. Ne bw'okwata bamuwanda bemugambi beebakayo bannamuju beebakayo bw'okwata eyabbye oluguudo mukwano gwono ow'ebugerere bw'okwata eyabbye oluguudo n'alubbako ekikwaju ti oyo tomukwatako. Bw'okwata ku minisita wo omuleka n'omuleka ng'akyali minisita wa finance abo bo si kikulu be muyina okukwata yona abbye ekibbo ky'emmwanyi mumukwate mumusibe n'akandooya azannyira mu ggalale Petero ono ekitiibwa Museveni n'ono Katerega bali kuzannya ebyabufuzi bya ggalale. Abo boyogerako ababbi tubakaabye ebbanga ddene nnyo ago matuufu. Ekigambo kye twogerako number 1 ebizibiti ebireetebwa ku poliisi ne bibulawo biragawa. Museveni should answer that. Okay? Ebizibiti kubanga ekiremesa okutwala abantu mu kooti babavunane gubake mu V ebizibiti bibula. Okay? Number 2 bwe mumala obbakwata nga n'ebizibiti mubakutte weebiri lwaki tebagenda mu kooti. Okay? Number 3 nze omwana wange Aisha oba owuwo Katerega kuba kati Museveni ayagala kulira nga akisabise wonna kana akatwa ke musize ku kyokanyama fenna tugende tuli akatwa bondi mbi nnyo kubanga abantu mubakwata nga babbye ente babbye emmwanyi ne babata kiwoomerera fenna bakiwulira kubanga bangi tuli ba victims bababbi ne era tukimanyi nti ababbi abasinga bakolagana ne police nabo ne Kampala naye waffe mu byalo kati kyatuuka nti bwe bakubba nti ani abyewa nti oyo gundi yabbye naye ng'amumanyi abadde abba bulijjo bamukwata ne bamukola ki ne bamuta. Question esingako obukulu Katerega oli banakwata omwana owuwo nga bamuwaayiriza nga tabbye nga bamuwaayiriza abavubuka abalwanaganye ebyabwe ekyabonagamba nti yakwata omwana wa gundi n'akana ne bakakokinga ne kakiriza yankwata nga tebanaba investigation omwana wo bamukwate bamume bondi bamume bail bamume buli kimu bamuteeka ku remand for a year ng'omusango teyagukola naye beekuba nga bwolaba bano bapalasi balwane na alien skin avuka beekubakuba omu n'agenda asiba munne akatwa. Kati nze omwana wange okummibwa eddembe lye okubanga asobola okuweebwa enkizo okuwoleza ebweru ku lwakekwaso ate nga musobola okumalawo obuzibu obwo nga mukoze mu makubo amalala ng'ogyeko bondi ne beyiro tewaliwo kkubo lyonna gavumenti eyinza kukwata kujjawo obumenyi bw'amateeka obwo bubbi. Kamera zammwe ze mwaleeta mu butambula ne Greater Mpigi kamera zammwe ze mwaleeta. Okay? Of what consequence have they been? Eri obubbi obutuliko obw'amaanyi zituyambye ki? mulina security systems ezivira ddala ku kyalo. You have oba visos, you have pisos, you have everyone. Okay? Bituyambye ki okubanga bimalawo obubbi. President Museveni kikyakoze ku corruption obuli bw'enguzi obumuli mu ngalo bwe buti obutengeeta kubanga bano ababba ebintu kati waliwo syndicate ebutambala gwoyogerako abapolisi bakwatagana n'abantu abalina conflict ezaabwe ku bantu ne batwalayo abantu sebo tusaba institution zino zituyambe ne bwe zituuka ne zifuuka ez'obuzibu kati n'okubanga ku kyalo kuliko ka kooti akajja sipiiti olumutwala speed ku bamutwala mu kooti nga bamurimandinga kabasanda bwe mumala conflict yamwe nga mwesasula ng'oli amuta kati ebyo nabyo we know all these things ebiri kati ebyo birina kakwate ki n'okumalawo obubbi obuli ku kyalo obubbi bwe buli kubanga one President Museveni alanga tebumukosa. Okay? President Museveni ogamba nti tewabeewo bondi anoonya kirala ojjukira nti yajja emabega kaawo nga yagala kukyusa tteeka mu parliament bajjewo bail
Parliament naye mulemesa. Kwasiba abakazi n'abali. Parliament naye mulemesa. Kati anoonyeza awangu ezi police kubanga police erina okumugondera oba yagala batakola kitayagala. Ayina kyaluka kyebaluka kufuna abantu abalina wano tuletedde example nga yaddala ya Kanokiza Besigye. Kanokiza Besigye bamusiba ekikwwa ky'okukwata omukazi. Ffe ne batuyitanga ne batukoochinga ng'engeri gye yamukwata simanyi oba yali maidi wa byanyima simanyi yati sibyogera byama. No, when we are coached we believed. We believed. Ne tugenda ku radio ne tuwoza. Kulusaawe wabeerangawo kakofi nga kano nga bakukoochinga. Bajja kukubemboko. Omusajja ne bamusiibga ekikwa obuwala obufaanaganako nga Aisha n'obulenzi ne busaasana radio za Uganda okunyonyola omusajja bwe yamukwata bwe yamukola butya sisimu zonna ensi natuka okukiriza nti osanga omusajja yamukola ki sijala yamukwata okitegeera nembozi ne bagiweereza mu sauna balw'omushana nga bwe batuuka mu sauna ne banyonyola nga omusajja yakwera president omulamba yakwata abakazi mukwasi wa abakazi ono kati ebikwanga ebyo ebisibibwa ku baana baffe kati Prince agamba nti tewabeerangawo ddembe lya kubanga osobola okweyimirirwa at all. So nze njagala kusaba Kateregga ate kati gwe nange ferevo yaffe tulina kuba above ku bantu betukulembera ensonga abantu gye baliko ebaluma ya ddala okubabbira emmwanyi kwa ddala okubabbira ente kwa ddala solution y'okumalawo ebyo kujjawo bondi nga Museveni bwayagala okutusiba Ebola. Tugambye pain killer nga bwe tunoonya ekituleetesa pain killer ng'ekikolo weekiri tukimanyi ekisooka kya byonna obuli bw'enguzi tubumanyi. Poliisi lwaki poliisi buli weekolagana nabo babeera si poliisi yokka intelligence systems nawo okimanyi be bakolagana abo bonna babeera baziba emisango kungwe asinga okuza emisango ku kyalo gwe basinga okolagana naye. Gasimbagana ne bannamawulire Radio Simba Ahmed Kateregga Musazi, Siraje Rubwama, Charles Romshana na Aisha Kabanda. Aisha. Petero. Bade nkebera wano ninoonya walo abali yali akola research ye lwaki criminal cases zile me Uganda. Ensonga gyasonga okusosowaza ali ya corruption. Eyaddako obutabawo corporation n'abawa obujulizi. Nenge kibagano cooperating nga tebali sure abana safety yaabwe. Musajja bwajja n'emwako obujulizi mu court. Nawona nze nawona jukira bano bakwatagana ne police people no bakwatagana ne police aina capacity okuleta muntu mulesi wa example y'omusajja yalabula nti munange ne botava kubibira wandifuna district empeje baita headquarter kati bobanga nga omuntu afanaganako bwato ngakogamba ya mugamba yali mu kivuga nga avuga Benz oli asale embaawo omusazi w'embaawo badadduka yagala ono tugenda kumwa transfer ate tumwa ku headquarter mukulu Museveni na signing ekiwandiiko ali mulembe gwa Estamba yo tegwali gwa Babalanda Estamba yayina buyinza ki kati bobanga eyo yembeera gye tulimu kati ekyo kyogambye ejjawo bondi kiina endala ensonga gye yawa slow trial process ne beetooloola abantu understaffing eya CID baba n'omukozi omu oba babiri ng'alina okubeera ng'anoonyereza ku district yonna mubataddemu iso ne eso ne eyo gye wali aba staff up to village level by the way netwogerako ba village baani abo tebalina relationship na bya criminal gundi za abantu Museveni watu ogenda kunenya ntebe yetafaayo kola bena byoyagala as long as ntebe togikoze eki togikutte so they are understaffed amateeka gali unrealistic nti omuntu yali mukuleetwa agala okujjawo eryo nti ogenda kubeera ku remand for a year on no remand no trial no nothing so bwe tuba twagala kusolvinga problem ya Uganda obubbi bw'abantu by'abantu number 1 n'obwavu tubikoleko ebiririyo ebyaddala tubikoleko nga si bya politics number 2 kola kububbi kola kububbi bwa poliisi yennyini obubbi bwa poliisi ne corruption n'aba NRM agents and I will be very clear buli ayagala okubba wano bw'aterimbika alina kubeera nga NRM nyonyonyo ne bwaba wa motoka ne motoka giteekako akapande ka NRM n'ateekako n'ekifaananyi kya president buli lw'onoonya alina motoka alina ekifaananyi kya president Museveni oba ekya Jeno ono alonkoma ababbi be batakwatako oyo
ate kubeera nga muli yake muzibu nnyo bw'aba wakukyalo bana bafa ba bulijjo tebava mu bisaati nze nyina abaana benda baawe ekyengera ng'omwana ayambala kisaati kya NRM mpaka ku lunaku olusembayo takyusa takiva mu lunaku kiki bakola safety of the job ebyaffe tebirimu safety babyambala sona bakuyoola okyambala kimanyi bakuyoola oli akyambala safety ndi bwe nkyambala mpitawo ne bwe mma ntisse kabindo tebankwatako ne bwe nyigiriza wano mpitawo so NRM ennaku zino babateerawo aba military police NRM olabe atandise kugeraageranya obukookolo obutunuulira amabwa agawonya tebbwa lya munange lye lisingako okuwunya awo Dr. Semogerere we yagambiranga nti kati bw'oba okuba layini bakaterega aleese kisiki ajewo oluwula akubisa kisiki aga nti gwe togiraba nti eneeteredde katerega layini ebeera ya luula waliwo abaganda akagendo ke batera anti NRM student wa UPC omukyala gwe bakwata ne bamuwa beiru ng'ensente nga banka nzigale tebamukwatira kubba bamukwata because oli yali ayagala bujulizi nga bujulizi waliwo gwayagala okusiba nga tobuwayo bw'obuwayo Aisha bajja kumusiba n'agaana okuwaayo obujulizi obusungu bwali kugaana kuwaayo collaborative evidence ku mulala ayali mu bubbi nziriyo gwemmanyi bamukwata ne gamba tukugambye bibirekeraawo byokola lekeraawo okwambala bwoti lekeraawo okuleekanira ku mpewo lekeraawo tukutadde bwoddamu tujja kukola ojja tuwulira akatufaamu ne baddamu ne bamuteekako omusango gwa nagombola nga guyita ku polisi okay siga nti bamuyisa ku polisi abategwandaga kitalya so this is the state gyoyogerako egamba nti tebateekawo omukiso ya bond so in short Peter wayongereyo kubalala President Museveni si bulumi bwa kitalo bwe bumuluma ku bannansi bano abakyala abanaku abalumirwa ebintu byabwe singa abadde alina obulumi obw'ekitalo alina obusobozi obukwatagana ne poliisi ye okubagamba nti mulondoola mukuuma ebintu by'abantu because we begin with okuuma ebintu by'abantu kati Museveni we yatuuka for survival nze nkomyewo akazalo maze Museveni we yatuuka for survival of his regime yatuuka yali Obote yali ani se Obote yali ane yagamba nti omupoliisi musirikale bwajja gy'oli titookera olutwa bwajja gy'oli ng'alina kyayagalayo baziri olala bano abaana bammwe lino ejje ly'abantu ate bambi osanga yali ategeeza kirala naye omanyi yali mukubi wa lwali ng'oggyeko obutemu n'obukambwe n'agamba bw'oba oyina essaati 2 muweeke najja n'agikusaba bw'oba oyina empale 2 muweeke bw'oba oyina abakyala 2 akuba olwali mulale muweeko ki muweeko ekawungeezi amaje ne gava mu lubiri maje gakyekola ne gegobera abakyala mwamuwulidde tubinonye kati survival ya regime eno weeri awo we yatuuka nti bwakulaba gwe wennyini wagambye tuli ku bukookolo obutendama bw'okuwonya kati muga nti eryange bwaliwunya naye lyamunange liwunya okusinga eddala we tutuuse Peter ampuliriza ga simbagane ne bannamawulire Charles Rwomshana omanyi wawo omwaka gumu twatuula wano mu studio ne tukayana nnyo nsonyiwa katono nnyo I've just remembered bana abaana be bakwata ne bata omuntu ono yakola gundi n'agamba nti banta oli najja n'aŋŋamba nti kati nyina ebyuma ebikola bw'oba okkiriza tugende ku street tugole ki tulumbe n'agenda in one of the high offices ng'ebyuma ebigenda okumukola okumuyambako agenda ayigaako okulya as long as bw'afuna information agiwa iso betefutefu okumuwa ebyuma alumbe street agenda akola abantu ekyajaba kasita afuna information nagikolaki naye nga bamuwadde mundu agenda bba abantu simanyi ekyo naye baali bamudeployinganga information gather Charles Rwomshana kakati mukulu Museveni wagamba no bail no bond akasoka ku bail bwaggulu bali no bail kyekitegeeza no trial yes how part of the trial and you see nyina kibazo
mbadde simwagala mu society for my own reasons biyinza okuba political oba kiba kati I will give an example tinjefuuza okutamujja mu magye Mukulu Museveni agamba kyali kya kusavinga society. In other words, okumuleka mu magye was prison. Remember agamba that man is still very dangerous. Chovalaba, these are his statements. Until he was unobedient. Whatever it is. So kati njeze jagala kuwa mindset ya Mukulu Museveni. Kati kibazo ono simwagala nga ali free mu society. Kote mulesi ali mu prison ewabe abashaija. Kati no bail means no trial. Delay the trial. No, it means byemuyinako cannot convict. Mtunudemu they cannot convict. So since they cannot convict, then you stay on trial. It's an imprisonment but without trial. It's like more or less chovolaba detention without trial. Yes, more or less chovolaba waliwo bobanga emyezi eweddeyo gy'ofunirako bail like murder 6 months I think is cases only triable by high court. Cases triable only by high court. That is murder, those capital related offenses. Bobalabanga onateros maleyo therefore qualifying okufuna bail, they commit you for trial. Nabagamba we are now ready to try. Kakati because you are on commit for trial, then to saba bail because they are ready. So why do they give you? Katunoberera aboje bali ruzira myaka 7-8 so by the time wagenda okureleasingira nti bayina evidence, you have served the punishment without try. Kati ye mindset ya Mukulu Museveni chategeeza, how do I punish an innocent Peter Kibazo? Because we tunagenda mukoza I want win. Nonyeza evidence embuze entagaddeko. So in other words, because singa abayagala kukujja mu society, then abayagala kukujja mu society yandikututewali and then ne batandika trial. Engere evidence jemala no beera convicted. So then where is the problem? Now then a police bond, how nkoze santya police stations to punish Kibazo? Because sina bujulizi for DPP to sanction, right? And therefore I think njagala obereyo for a week or two. So how then chovowa nankane eri? That's why I said on the president bamwa the brief bonding eri jekola. Kwa gamba more especially you're on 31st nga totegeka kuyingira kukuwira fireworks. All of us were very alert. More especially when the case is ready for trial. How can a case be ready for trial when in a police cell? You see, case ready for trial after sanctioning. DPP amalaji clearing. Yes, our local government now it's ready for trial. But at the level of police, Baba Chanonyereza evidence, but they are processing a file for DPP. And you can't tell me nti ebanga lyamaze in management of Uganda tamanyi process yajimanyi. But walochera chabadagala oku addressinga. Now I have grown up ngandaba systems being abused. The first time when twala okujemura to take food, my father yali kugombolora bamusibide kugombolora and chabaita bulungi bwansi. So bakolanga bulungi bwansi their age abasajja, because me I was in school and nkuzire parish chief waffe naye nga ava in neighboring parish Nyakinengo ye mubona yalondanga mutata nanga katugo togenda kukola plan umugenda kukola wagenda okukola wakulutindo obachi inga mzwala mu lusukulwe Nyakinengo ocha ya mujangamu it's like as if he's favoring him na mutwala wa mu lusuko ewe na mutwala mu lusuko ewe kala my father na mkwatira jambia tutudanga mukumanyira if it is plan ya abasajja nange mbere muki mu plan ya abasajja sigenda kukikola
you get katkwe kumutwala ku gombolola yaganye okukola ate mugombola atamutwala yonti yaganye okukola mu lusuku isagenda kumuteeka ko charge. I saw this with my naked eyes. I'm ku TV now ku radio. So this system lo wasagala kubulira story Amos Kaguta Jayampa omugeza Amos Kaguta Jayampa ine kesta China munsi. Those systems since colonial days baza abusing anga nyo. I have grown seeing that local system ngereje baja abusing, of course, and I'm state ngereje ba where it's prone to abuse zino the safe house in everara. So you can't give a blanket check. No jua local politician, no jua police, no jua bayayiwe mu kibuga around a police station. It can be a disaster. But let's look at actually chazo manyo badoyo gera kati oli yali abalimisa bulimisa ne right now nga kiri kyenkugambye tuina koti wane Kampala nga zo za specializing n'abalamuzi baazo bamanyi bo ba mabanja Charisi awola kati Charisi bwawola buli lwakunoonya okukwata alina n'abapoliisi abakwata buli lwe bakutwala wa mulamuzi Aisha. Omulamuzi Aisha ali very interesting. Yatulanga okukesisi nabigakayo sijja kwogera koti ndeka nina omuntu gwe najjayo kati waliwo n'omulamuzi yawumula owa high court obeera endoza ku makulevu ya high court nga ajja wano ku Nando's afunewo ki naye nga abayigigi bamutegedde dda n'afuna omuzeeyo kisa n'amukubira akasimu nti gwe ezo zogenda okukota ayamugamba wazo yadda na mu mmotoka ya jumpinga bali bagenda kumukwata naye ne bayitire wa chief justice to get clearance yamugamba gwewedde naga bade gwanti abano ba money lenders ne ba brokers babwe bayine court ne omulamuzi atuuka nga akuganti gwe Katerega nkuweereza ku meere kati nkuweereza kitali negenda mutegeregane na Aisha wali wabbali wali olabye omulamuzi amaze okugamba nti nkutwala naga msoke mutegeregane nayo ye mulungi nnyo kakati abalamuzi bamanyi okukyalira abasibe bali kwakatenge mu makomera ku police stations eziwerako e Kampala zafuuka detention points z'ababanja z'aba abettaka kati oli aleeta abantu ne bakolagana n'owa police ne babatereka mu sseero nga practically ne mu kitabo bataddemu ekintu ekirala oba kati mukulu kibazo kati nabera RCC waliwo omusibe yali ku CPS for 6 months ngali ku CPS kati mukulu kibazo police joganti togaba beiro so mukulu kibazo kino mukulu Museveni kye yayogedde atenda banafe mu ga Simbagade twingide trap. The issue of bond was yabade diversion. Yabade diverting public opinion to gende ku bond because amanyi walo byatuletera ne bitutwala these issues of bond and bail. The larger issue is recruitment and deployment of LDUs na amaje mu kyalo. Ye amanyi yategere nti bwana tugamba one waliwo okuba mwanyi tu waliwo okubente bano bayita wealth creators then kakati bwatuleta mu issue ya bond we the elites tujagenda ku issue ya bond police bond bali abo mu kyalo bajja kugenda ku issue y'omwanyi nente naye kyayagala okuyisaawo one is recruitment of LDUs lwaki yalese specialist mu LDUs kayihula namukyayira wakani sino simanye kya don't speculate yenga kyayagala lete is recruitment of LDUs and deployment ya maje mu kyalo now kakati njagala kulaba ebyalo almost emitwalo mukaaga ku maje emitwalo mukaaga buli kyalo kifunako omuserikale omu actually ebisuka n'okusukka now two bwagamba nti agenda kurecruiting LDUs the elite kibazo ayanda badamubuuza boba do recruiting baliwa Kayihura yayina ba crime preventers million bid tobigatta please I'm talking about LDUs bakuma kalo ya recruiting LDUs mu biseera bya elections ziriyo Kampala ngagamba kakantu wano Kampala mundu ku mundu buli kyalo
mubene LDUs bamwe abana abera mu kyalo because these are ba LDUs abayina okusigala mu kyalo. Question erinti basigala mu kyalo, do you have them there? How many are they? Do you have the number? Katosobola kubuuza ekyo 3 baliwa bafuna ko ebiseyane bakyayira family zabo because these are not military. Ochiraba, these are abakuuma kaalo yabale recruiting eyo mwacholi nabale recruiting Karamoja nabale recruiting Muteso nozamulaba nga recruiting era mitwalo. So where are they? Kakati the elites temusobola genda ku kino kubuuza kino temusobola because mugenda ku bond. Now then let's go to the cows. Okujjako we ba regularizing and never take a mainstream police. Abo bamukuuma byala abo basigalayo mu kyalo mulimu gwabwe ogumanyi kukuuma ku mikolo nga waliwo omukolo oguliwo at a cost bakuumira sente part of it ne bazigabira bakama baabo abapoliisi nabo ne basigazaako kebasobola okusigazaako gwe mulimu gwabwe tebayina kuba crime preventers. Njogera ku LDU be bayingiza that time abaliza force boga ba veterans Mukuru Mchara Aisha Kabanza. Mchara Aisha Kabanza, I'm talking about these LDUs. Na abalaba nga passing out. Are they around? Bali deployed wano. Bali bugangali ntaba abeyali kurutinga wano mu Wakiso yaba deployed nze bugangali ne Rwensha Majemva. Where are they? So in other words, you can't discuss this, you will discuss bond. Now, two katugende kuba kwa omwanyi okuba omwanyi emwanyi there is okuba emwanyi, then there is smuggling ife twakiyitanga tundu. Njagala ojo tutuwele mchaine mukulu Museveni nga ali relaxed what was your role muku smuggling emwanyi in 1980s then 1979 now because emwanyi bagitwalanga Congo ne Kenya. Mbini Germany ali Congo ko sawa fumbira ko ne mmiri. Kwa mini za kutulanga genda Kenya ku nyanja. Now, yeah, the obubbi bwente tebusoose leero. Waliwo ne leero ababanja mukulu Museveni ente zaabwe ezaalibwa Luweero. So in other words, anti kakati mukulu Obote bw'aba ayogera agamba nyina yabe wolente Luweero nayo Yake nyo bongo bwangu okuzuukuka nnyo mu biseera by'olutalo abantu twasimanga emmere tugisima ensawo z'amoogo matooke biki egenda mu katale ne mugikuŋŋanya awaka bagitwale mu katale bugenda okeera ku makya ng'emmere bambi bagibbyewo era nga bali innocent bamanya nti emmere bagikoze eki bagibbye so mwagikuŋŋanyiza bulungi ne mugisiba eyagisiba yamanya nga bagisibira n'abagitwala yabategeeranga naye to the rest of the people emmere bali bagikoze eki bagibbye. So he has a point jagezezaako okuzuukusa obwongo wange n'obubbi bw'ente buno bulabika mukulu Obote naye akaabako mukulu Obote naye akaabako bannange obubbi bw'ente Luweero naye ng'ani azibba. So in other words, you are dealing with a former guerrilla. We munanka ni wente ati guchoge. You are dealing with a former baba koleranga n'obulaga bwabiba manga mu bulungi era nga bakulabula nti bwoba otutumye tubajja kulyako nga 2-3 naye oba oganye tujja kukima zonna. So you are dealing with a former wente naye nga bebazibbako bali bamumanyi kyobala bamubanja nawo kakati yali mu buyinza so nterwebula Kebayo. Kuwanga bwa 10 nze njamu akebirika bakufuyi ene nzibeno kakati che turemo okutunulira because yakachogera kwe bange eriwera ntona jana bente
n'agitwala wali n'agisala n'agijjamu ebyenda n'abirekawo n'ayokya ennyama awo tobadde mu Uganda bagitwala ne babagamba nti eyasaze musiraamu ebyenda mulye olumbatwalira mu butukutuku bakisadaka wafa okugombolola ne balitsedeka ne batwala ennyama ssebo ne balekawo ebyenda ne batwala ekyo ne babalekera n'ennooti eyasaze musiraamu ebyenda mulye ababbi abatalya byenda nze mbeewuunya nali ne mulirwana awo ku Ismail Road embuya nga munankole naye nga bwe lwafune yagala okusala ente nze musiraamu ali okumpi ng'ebyenda agamba byonna twala ye talya ku byenda kitegeeza ababbi bayinza okuba nga balina gye bava abakombozi baali batalya byenda naye sosayete naye mu Buganda tulina ab'enkima tebalya byenda oba akabbiro kaabwe esirage bamufuuye era Aisha yaleese kinywa No, I'm not saying because I'm research etunuulira trend of events. The trend of events is that there are a particular class of people abatalya byenda ate naye nenziba eraga nti bano ababbi tebalya byenda babireka waawo so bokola correlation okukwanaganya bobo manye ebyokubaaga lwaki oba otawaana n'ebyenda kakati because you see bwaba Charles ono omubbi eyabbye ente ewaaba Aisha n'agenda n'agisala waagisalidde nze nakolako mu lufula process y'okubaaga si nnyangu n'afuna time n'obutaala bwe bayina ne babamba ente ne bagibaaga ne bagitema ne batema pieces ne bazitwala nga our security all through yebase yebise ne bulangiti naye nga gwe bwe bagamba nti awo twalabye Lwomushana ayinza okuba nga ayina emmundu baba baazuukuse security eno ebeera I think you see that's why you say I was moving a bit slowly ngana oro that this thief you are dealing with owente otandise kumufunako snippets otandise kumufunako butono bwabanga waliwo ekintu ekiri militarily controlled si police militarily controlled yentambula yente zino ente zoolaba they are under military surveillance kati oli agambye ekiboga nti bababbyeko nkaaga zagenze let's first have the other one that you note na zino ze bagula bana abagula abatambula ekiro ku birole bino byolaba they are militarily monitored sugamba nti yakola executive order kumanda kyokka ayina amagye everywhere agatunulire ebirole ebitambuza amanda is doing it is on ground therefore toyina oyisente these roads of his nga takulaba abakola ki abalaba teyebaka when it comes to movement of cows katonoja n'ongamba nti oli azze mu faamu einente nkaaga nazimuvinga nazitwala naziparkinga ku loole atangambye wa polisi yali DPC yes it happens I'm not saying it's not happening it is happening nazimuvinga nazitwala ku loole kati nyagala obuuze kiri nti eno loole eja lufula because by the way Mr. Kibazo tosobola na kuyingira mu network eyo gwe genda kato ofune loole ogufune loole ogende mu kyalo kyewafu ogule ente bonify nga ogule ente ng'omusuubuzi yenna ndabona aziyingiza Kampala ate nga baziguze ku kyalo naye bambuuza ebibuuzo bingi nga bakuba n'essimu ono gw'omuwadde akatekano nga kuliko n'ebbaluwa y'erusi yes ozireete ndabe engeri gyo naziyingiza mu lufula if you are not part of those networks eziyingizaamu ente so bano baziyisaawa because it is true bazitambuza but baziyisaawa then ekyokubiri so zibaziyisaawa ziragawa kyobalaba nze mukulu Museveni baba yagala tutambule wamu ku kino njagala atuwa analysis as president because you are receiving bino byonna bakabba mmeka babbaza abaani because I'm also interested in the map basinga kuzibbawa yes actually genda butambala bonna abaafuna ente za bagita ki bino bya weresu WC njagala ogenda ompe zikyaliwo actually ne bwabanga obadde oyina ente 10 eri evaamu
Uganda check Dr. Gwale Butamba ogambye otya obuzibu ne mukulu mwanga wano abadde abogerako nnyo naye kati wano ku ground tukubye tukutte bangi kati wamu now have the RDC mukulu Museveni gwagamba nti bakola ku Kyente bwoba okutte bangi bwemba mukutte bangi ekitegeeza mufunye wezeraga because that's why you see for you ochairinga two committees ochairinga the security committee erimu DPC then no chairinga na security committee the intelligence committee erimu diso kakati osobola okutuwa mapping bano be mukuteja bade bazitwara because mwino what Kampala mukutte abai Kampala the fight on has teme murufura because awe wetago kuongera atemu wongera wawo che otomanyi na nyine rufura awe wetago oso togabana nyine rufura tomanyi ine kizimbe kire kizimbe cha opposite share capital mukibuga capital what share owa ugenda kulinya CPS there is share now opposite share capital ekizimbe kya mukwano go kalungi omusajja gwe yabubuka nagwa tewalo general yajja mugifuraji gotero kubyogera yajjao general yajjao moya biderinyi kakati nze nanyalo dubuli kakati nze njagala ombulire mukuli kibazo omuntu abuuka ku kizimbe ekyo suicide just suicide nafa now police is going to investigate general najja nalambalambulawo so kitegeeza ki naye alaba mufu tekyamuleze kakati therefore ono RDC akugamba tubafunya abazibba tubakutte tutegedde gye ziraga zigenda mu lufula naye lufula tutidde okuyingirayo I mean yes just said it ogamba waliwo bunafu damu kyoyogedde ekibulako kati okwongerako kikirwaki kiki ekibulawo kyemutayina kiki nti waliwo ebinnya police tegendayo tusharinga okimanyi tusharinga ne National Security Council ebyo mutubirekerera National that to arrest the final kibazo yabye gowa atema rufura aji destroying kumu arresting do you need National Security Council eno rufura eno that RDC we Butambara RDC we Rukunjiri RDC we Kibuga bona batudde ne bagamba entezi bibwa bano botwababuziza abaziba ne baziteka mu birole zigenda kalerwe mu rufura aho tetujako bakwata okujjako nga National Security Council ngetudde really njagala kiddemu Karoli kyatugamba nti bano kati evidence weri nti bamanye ente z'abantu gyezikola ki gyeziraga bw'oba oyagala kumalawo obubbi omalawo maketi bwegwawo obubbi bujja kukola ki bugwawo lwaki tebane bakukwata ku maketi beba beneficiary therefore tubayina therefore Mr. Chibazo that katereka kumuleke anza katenzo mfunye evidence omubbi wente is very well organized intention yes bugagga intention ye therefore yakuleta situation bogoberera trend kato omufunye because baziyingiza erufura n'omulaba tosobola kuyingirayo kati antino gasimbagani that's why we have these privileges of having Aisha Kabanda member wa parliament atubulire bifa mu parliament Aisha Kabanda akugamba from parliament yara disitomwogerako akugamba bwobakwata because you see mukuru Museveni ntatugamenta abakwata no is actually saying RDC system abakwata yabagambe bano banafu gojamye yes babakwata ne babata ze kugambe ente zonna ze bawe Butambala bazibba njagala Aisha Kabane mwanga kivumbi agambe nti ulo mushana olimba ine kateregali wano di very good ani azibba ababbi please ababbi naye katerega abakutte bonna si bonna
abokuteko nange ne mubuza obo babuza bakugamba bwe baziba bazitwalawa nti mu kiraalo kya Rwomushana absolutely nega kati crash to chiruma nanga chocheta National Security Council. Ebirowoozo by'owulira mu programu eno si bya Radio Simba n'abagindukanya wabula by'abantu kinnoomu weeyongera okuwuliriza. Katerega abadde akuwa information ebyalo Mushana olumu mbyesonyiwa naye abatuwuliriza ddiini wange ddiini waffe wabaradisa nkubidde nga tuli wano nga bagamba nti nafunye accidenti motoka neyefuula ebutambula aba nendi mulamu sinafuna naku accident ate mbuuziza omumyuka wange n'ababeezi bange bonna ebutambala teriyo yafunye accident mikisa gyofa abiseyo abikanga so babadde bagamba n'okufa wafudde tebakituuse therefore Mr. Kibazo I can safely argue nti omubbi w'ente aziba kigenderedde for a purpose aleeta amagye mu kyalo ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire gasimbagane ne bannamawulire Radio Simba Peter Kibazo mu studio z'ojukwanjulira Siraje Rwa Mohamed Katerega Musazi Charles Rwomushana ne Aisha Kabanda awo njagala kuvaawo n'omanyi naye nga sebo tunakuvaawo kati njagala otunuulire omubbi abba omwanyi nga yena ekibaafu ng'ayingira Kataasa akataasa bwali wadda manyi bugwago gwako gwa guyomba walosaawo ne gyegukola ki gyegukola kati najja n'ayingira mu lusuku kiro musamba n'atandika okunoga nga bw'ateeka ate ng'anoga sikulira 18 yoka ate kiro ekiraalo abatya nti eno screen 18 awaliwo otatunda sebo kakati abalala batema n'ebiti ennaku zino abatema emiti babadde batono abo nabasanga emasaka eyo yewaali nembaga nebanene nammwe ababbi wakiri wulula kyoyina okunoonya mukulu Kibazo are they individuals or it's an organized gang nti by evening in the whole of Buganda gwonoze under that model oweza container ojanikawa that's the question ogwanikawa then because olaba the entire system egula omwanyi ogwo is very controlled eteka kubanga eri organized lwansonga ono awulula mu kibaafu awulula mu kibaafu first of all si azitunda okuzongerayo waliwo azirinze okuzigula under normal circumstance agula atalina backup emuyamba asosole ekika ky'emmwanyi kyagula ezo ezakiragala ennyo n'ento tebasobola kuzigula naye awulula n'awulula buwuluzi ateekwa okuba ng'alina amugulako nga tafaayo kikyagula kubanga alina wakitwala wali ready okufuna market. So yes, I will give an example. Go to Kalerwe wamune ngoyingira kireka awokura on the bypass oja kuraba trailer ngechama these trailers amafuta ngazichama ngabakendeza speed ngobuvubuka busumula ne bujamu amafuta bono bakisumula ko ngandaba ona avuga yefula atalaba nenga naye abera part of it. I was watching like this nasumurura nateka ko akoza chivera sikadomo nateka ko chivera nasumura uragana baba ne chivera bunji bugobera trailer ne busumurura gene amafuta najuza kane kajera ne kanegena ne bumarate ne busiba ne buchisa bulungi trailer no ne yongera yo speed ne yono ngabaraba mu mira. They do there and they do it towards when you're entering. N'abantu ku luguudo babalaba. No, but I saw with my naked eyes sambala berawuli. Chengeza okulaga kiri buno obwana. Wind ze enhancing mass. Buno obwana kali for that reason. Chidda mungenda kujja ku muzinga. Njja kwambala ngezo oli omukyala. Kakati bune misanga nyambala ziri. N'abakono bali kumpiba bateeka mbali. Kakati kimanengeza okulaga mukulu Kibazo that obwana bulina ko gye bugutwala amafuta ago. Bayina akatale. Must be well organized market. Kakati na abantu ababbo emwanyi that style. They must be organized. There must be a market. Now, but katugende kushe mukono. Oli no goberera lole yo emwanyi. Emubiri. Yes. Ne lole na yo bagibye. Nechi engine ku police. Bagibide ku police. Lole ebera truck ngesika ebyana. Ababbe emwanyi
bagoberera batrackers ababizivuga ku mukono Katosi Road ne babayimiriza ne babako containers z'emmwanyi ne bazitwala ne bazikyusa ne bazijja mu container X ne baziteeka mu container Y. Loole no ku police n'emja n'ekwata loole n'ezitwala nga naye batwalako kitwe container bazambandoninga walala omutwe ne bagutwala ku police ogwa truck exhibit emmwanyi zo zagenda exhibit nayo ne bagibba naye nga akapikipiki nga kagenze ku police awo tosobola kukajjawo kati exhibit loole na engine yayo n'emipiira nebera byana naye ne bakola ne bagiryawo kakati njagala ogenda ononyereze kamera because ku nguudo zonna tulinawo zi kamera ezo loole zakwata Busia Malaba zakwata Malaba obaza dantunga ebirowoozo by'owulira mu puroguramu eno si bya radio Simba n'abagiddukanya wabula by'abantu kinnoomu weeyongera okuwuliriza. ampuliriza gasimba kanene bannamawulire Siraje Lubwama eddakiika 2 oba 3 buli omu. Kino kyekisembayo I know that nina ndeetedde wano n'abantu abampeereza temwogedde ku gangs sigenda kwogera ku gangs mu perspective y'abayimbi pase naye ngenda kwogera ku gangs and nkiza mu studio and guno si mulundi gusooka. Actually ye hesitation yange emu nali wano mu studio nenkwata list ya gangs ezaali e Kampala n'abazikulembera bano babukolwa ba Kifeesi baani nenzisoma nga report gye nkozesa. I have to be fair ya Uganda police yantomera tombuza ya jimpa report yantomera nga ya Uganda police ngeri thara. The Uganda police was meticulous. So what lacked was in that report. They indicated the commandants of the gangs, the areas of operation, the average ages of the members of the gang, which gangs operated with knives, balwa bali bakozesa obubuloka, balwa bali bakozesa empeta. Empeta ogimanyi Charles? Nako. Bagiyita nako mu lulimi lwabwe. Bayina empeta gye bateekako ku mukono n'akola nako bwakukuba kati ono katerega ne Charles Sibebe ebiwalaata obawulira banako gwe n'akugjawo kati ebyo byonna saabifuna ku bayaaye eri aba-operatinga byali mu report ya Uganda police nga yeekulaga nti bano bakozesa bwambe obwambe bwa inchi 3. You imagine that detail nga ya police ngekuga nti akambe ka between 2 and 3 inches sharp naga nti bakozesa akabloka kapeva babukozesa abo ba operatinga ku luguudo gundi bano gange yabwe eri commanded by gundi bano eri commanded by gundi area of operation bano bali mweno bano tebakkiriza bano kuyingirawo bano tebakkiriza bano kuyingira and life went on. Kakati olwaleero abayimbi be bali mu kubagana gangs ne bali protected variously either politically or in terms of security. Buli omu abako alliance jaina ne baba protecting and it keeps going down. Abagoberera beyond here. America kyafuuka popular at some point nga nkyakula. Katerega bwaba yali agoberera ebya music n'ebyo simusuubira nnyo okubimanya. Tulina we twatuuka nga Abamerika abavubuka abakula aba West End ne East End bajja ne balwanagana ne kifuuka kya bulijjo naye ne battiŋŋana gangs ezo zaakwayaringa emmundu ne zittiŋŋana ne zifuuka thuggish criminal gangs. Bawano simanyi oba tudda side eyo oba tudda mu side y'aba South America aba Colombia abenjaga nga basubula n'enjaga. Gangs zino unfortunately is operating ne police n'abalala. Ono Chalisona amanyi police yatuuka ne owninga gangs ngezi owninga nebeera ngezimanyi nozimanya nti eno eri wano ekola bweti eno ekola bweti and
life goes on. So comment yo ku gangs Siraje Rubwama ate Siraje ono alina okubanga abamanyi ababadde mu byobufuzi bya Kampala bonna gangs nzimanyi nyambusi z'omuzindalo olaba nti ne ku kisaawe kye Nakivubo poliisi si yekuumawo nga waliwo events ennene waliwo ekizindalo kyayita mu kisenyi abagala emirimu abagala gangs ne bajja wabaawo obuzibu bwonna bafuna $50,000 omwezi naye nga wiikiri bafuna $15,000. Siraje oyogedde downtown. Just one second. Siraje ayogedde downtown. Eriyo ekizimbe kye bangamba downtown wano e Kampala. Kiina ne komera a dungeon wansi waakyo. Abapoliisi bagimanyi, abakuumi bagimanyi. Bwe bakukwata bo oli ya deployinga ngaga nti nze neetamiddwa poliisi. Nga bonoga nti poliisi eremereddwa okukuuma abaguzi ku kizimbe kyange. Na deployinga abavubuka babondya bakanyama n'aba deployinga bwe bakukwata gwe Aisha Ngobbi bakutwala wansi mu dungeon ne bakuba ebikonde byo ne bakulekayo bangamba eriyo amazzi eriyo ensiri zenkananga njuki obunene ne bakuteeka eyo bamala ne bakuta. Their justice is instant. They have instant justice. And they sought you instantly ne bakuta nene police emanyi era ne bojiga nti Romshana bamututteyo anti oyo ayina okubanga yabadde abbaawo ne mu zone awo mu Kisenyi weeri nti waliwo nagendayo ekizimbe sijja kyogera waliwo ekizimbe nze nsobola kyogera kibalirwana mukyala Nyakaana ne mukyala muganda wa Ham Sentongo bafuna obutategeeragana ku boundaries ne baleeta basurveyor ba mirundi ebiri wa government na independent ne baga nti muganda wa Hamu yayingira ewono nesi yaje yongera ono n'ateekawo bakanyemanga tosobola okuba buli akubawo ekifaananyi bamukwata ne bamusiba naye nga poliisi eri aware era ne chairman abamanyi kati bw'otandika gangs ezo n'obanga poliisi ezimanyi President Museveni ayambe Uganda ateekewo bonds za mirundi 3 zino ntene mwanyi is a petty theft waliwo middle class ne waliwo ne sajale kati middle class nazo ziri mu gangs ndi bamanye ekintu ekiri awo ni ba organizing ministries example ja kuleetemu nti waliwo Kayihura we agenda okumenyawo Centenary Park nga waliwo entalo wakati Jennifer Musisi ne Mukyanyakani sebana lwafa Museveni nakutulamu SFC naga mugende mugobe waba Kayihura bawuza mukola kiwano tyatu ine betulinda nafubutulawo ekyo ne kiwona phase 2 yali yakuyisaawo Jinja Express engineer agenda okolawo na tekawo 40 billion zibe compensated ewanyakana inga Nyakana Mukyanyakana talina chapa na processing echapa mu KCC flyover yeah that is the one waliwo flyover waliwo amazzi waliwo na amasanyalaze and the flyover is not there you know anti kijja the plan is in pipeline naye kati oli yateekawo billion yana kati gange yagala kuwako Mukyanyakana million nyitwa egabane 3 mulimu abayunula mulimu ministry ya works mulimu atonejje ampuliriza gasimba ne bannamawulire Katerega Musazi big group big ganga eriyo Charles abadde akugamba bamuyita Nkubi angambye nti yagula ente yazigula Gomba ngazitwala Kyankwanzi nti naye kyamutwalira nga tayinza kuyita ku luguudo ayina kuyita mu biguudo guudeeyo munaye buli kiguudo kye baayita nga balina okunnyonnyola aba security naye ng'ente yali atwala nnyabunya munaye nga buli kiguudo kyayitako kuliko aba security ababuuza license gundi kati yeebuuza onajja ente egiri tamazayo story bwe yali asimbula gyasimbula otambulamu ne ssente wana eziwerako zonoowa abapoliisi buli woogenda aba security noti nesale poliisi olina ente ezo n'obasimba n'ogenda so Katerega ebigrupu bino gwali ebweru wa Kampala muyinza okuba muli safe bano bamukulu b'omushana bwe baali bakola ssemateeka bazuula nga wano waliwo abantu abalina personal militia abamu balina tribal militia
ndoze gye tusinga okujjukira y'abano bannaffe baabaziriyo gye baawandiika mu Northern Uganda. Kati Abatanzania bwe baatandika okuddayo Obote bw'asimattuka ekkobo k'okutemulwa balwehururu oba yali October oba September 1980. Kati UNL nga teyina capacity ate nga Abatanzania batandise okugira ki okuddayo tribal militia y'abaabaziriyo n'oyita ojogo ne bagintegratinga mu magye ne bakola Masaka eyomba Kimasaka Kabaka Mutebi yagiwandika nako ndoza mu Africa Concord. Kakati bano bwe batula ne bagamba ebya buli tribe okubali militia nga zireze South Sudan ne Somalia no tulina kuba na national army okeyinza okuba ne reserve n'abali mu active service. Kakati buli lwe tuseerera ne tukkiriza abantu okukolawo ekyefaanaanyiriza militia tuba tuva ku mulamwa. Era nzikira olumu twalina wano program namba ku gangezo wano mu Kampala. Ekintu ekyo kirina okusalirwa amagezi ne ziba nga ziri dismantled. Emabegako sebo wano waliwo era mu Kampala obubiri bubadde obungi ku street. Ne tuvaayo n'abalala bonna ne bavaayo polisi ne security agencies. Ekintu ekyo zakikkakkanya. Siraba lwaki nabana abayimbi n'abalala babaganya okuba ne ekyefaanaanyiriza okuba militia. Tukirwanyise era tekirina kubeerawo era tewali muntu alina kubeera waggulu w'amateeka kaabe omaze kategeka Aisha okujaganya oba thrive okututumuka kwa gangs zino kukoleddwa nga kwekwasiddwa nnyo n'ebyobufuzi. Batuuka mu mbeera nga ne poliisi ebatya okubakwatako babeera armed. Wano mu kalulu akawedde si papa yalumba offices zaffe sebo naakuba amasasi and nothing happened. Ne poliisi nejjawo neyekyanga nepima ebituli nekola bitya, nothing happened. Nenkira after 2-3 days nakomawo naddamu naakuba amalala. Okay, so okubanga bi gangs first one agament ekizibu muzibu gwe tulina nti government ewulira nti survival yaayo yeetaagayo ebikuulikuli esoka babatya balowooza nti obukambo bwe balina basobola okubakola ekyajaba mu kubatya babaleeta ku saidi yaabwe ne babawa n'emmundu ne babamanya nti balina obakozesa obuwambe bakozesa biki ne babaleka. So gangs eziriwo oyogedde report gy'oyogedde gangs eziriwo Uganda police government ezimanyi gye ziri emanyi bwekola bo bennyini babayamba baba beetaagisa babagamba kola kyonna kyokola kasita tokwa owana muzeeyi kasita owana muzeeyi n'ogamba abeerewo you are free to do what you want. Kati ne bannayuganda balina kwerwanako oba balina amagezi bakole enkola yonna okwerwanako against those gangs. Government esobola kubayamba lwakuba tetulina kadde but nalabadde nkulaga the RCC Mosi model with gangs. Chobalaba the uprising ya Mosi. We vama unanka ne Islamic Brotherhood ne wangula kalulu. Wabeera uganga ate yasituka ngeri supported by the state, the military. Nereta waka vuyo ne ka justifying ku ejawo Mosi nereta RCC. But that will be for another day. Kakati wano wawulidde mukulu Salim Sare kere bakandwa na horufu. Ngaga abayimbi mbakoye rufu kitegeeza death walumbe that spirit of walumbe ngagamba mbakoye. In other words, musicians banobola they are under the control of mukuru Kerebu akandwana and oyogedde kuganga zene ziri mu kibuga. I rescued somebody bwe obatunulira nga bakuba omubi, but how do they get paid? So how they get paid bwaba kusanga gwe kibazo ne bakola bango ina million 2.35 ngo baddo otambula oli aja nakwe kuona ko naga badonze bakwesimu. Then they arrest you as a thief ne bakutwala mu dungeon eri ne bakujja ko sente ezo bwaba bakunyiga tugenda kukocha obadde obesimu gwe kibazo kati bakuwa n'esimu y'omukyala wo abajiina akukubire nakwera nga tugenda kumwocha kiki abadde basente kati mwetaaga meka mumuleke uleta yakakadde kamu n'ekitundu z'abadabbye you get kati mene bimmala ne mbisotinga and I paid
to rescue somebody. Kati nzimanya who is the owner. Ono yagana nagamba no tuyino kubakwata, and indeed we attempted at arresting them. Kumbe they were under the command of a director in police. Actually ne exhibit CPS ne exhibit najirekayo. The matter went up to CPS because omusirikale alimera ko naganze ngenda bakwata yali muto nagarumshana ebyankiza man katubireki. You get so but they were also sorted. Now so these gangs zinozola batosobola kulumba nkuka ngabo yebadde no furuma. You can enter ngo ina ganga no leta wakavuyo to enter you can, but into okuba abantu engerije yabakubye and then no furuma, it's impossible. At least I have some idea of approach and withdraw. What it is because security was so tight. Chali kisoboka bono okukola ki okuba malawo tu olaba atera bekola nga bali ne camera, so even cameras are available because there was heavy military deployment of course, on the impact is someone is next time going to save ebintu temusobola kubeera nabyo biliwa ebivulu bino temujja kuddayo kubeera nabyo temuina capacity ebisexual. That talk is already coming. That is exactly what this is aimed at. So therefore who is the owner of these gangs? The owner of these gangs is the owner of these musicians. Yes. Naye bakwanta abakoyi. It is impossible. Onafananya nga muwanga nti lwagoba obufu bugenda wa muzeyani muzeyi minani. But let me tell you by the way, nengeri jabavuga mu kibuga it's impossible. Develop systems tosobola kweyita omutuju as your nickname. No better.